tukuma yebaziwe mukama atulabirira yebaziwe mukama atugabirira baniriza mwena ku Salt FM baniriza ku Salt Television Salt FM 17 Kampala mwena abagifunira uko kyenda munana katonyeze biri ebusoga mwena abatufunira uko ate namwe abakikumbiri katonyeze mukaga Salt FM mbale mwena abatufunira uko abali ku kyenda katonyeze satu Salt FM Fort Portal tubagala nnyo mwebale kutwagala abali ku 95 katonyeze 0 embalala namwe abali ku 97 katonyeze 5 wali emubende mwebale abali ku Salt Television okuvira dala ku free to air okutuuka ku DSTV nga mulindirira essaawa y'emisingi mwebale nnyo abavuga emmotoka mu bwangu abatambulira mu ntambulire y'olukale neno ganti nziruka njagala kusisinkana programu ya misingi abali emitala w'amayanja ku Salt Media app abali ku Facebook ya Salt abali ku YouTube ya Salt mwena tubaniriza programu emisingi eguse onako lwaleero nga twagala kutegeeza nti tujijja wali mu Zabuli 11 olunyiriri olwokusatu tujja ddu kubuuliranga kubanga naawe twagala obeeko bye weetegereza byoga nti bino byetaaga kutereeza ekintu kyonna ekitateredde abantu abagunjufu bajjawo omusingi ne bagwerawo n'okugwerawo ne baddamu ne bazimba omusingi nga bwe guteekwa okubeera ne bakirinyisa nolwekyo abali emitala w'amayanja n'abali wano mwenna tuberenga olunyiri olwo tulwejjukanya Zabbuli ya 11 olunyiri lwa 3 Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyalina okukola. The Bible teaches in the book of Psalms chapter 11 verse 3 that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Actually ebintu byonna emisingi bwe gigenda gifa then abantu abaddawo bati balina kyakkola naye mu buli mulembe tegubeera mwononefu gwonna wabeerawo ba remnants omulembe gusigazaawo abantu abasobola okulaba ebintu ebikyamye ate era nga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bwe yagambye mu program gye babadde bakoze eya anti-corruption campaign n'agamba nti okulwanyisa enguzi kutandika naawe so nange njala kugamba nti okumenyawo emisingi emikyamu kutandika naawe goba ogamba nti kino kikyamu n'okirwanyisa wabeerawo abakulabirako wabeerawo ne boobuulira ekyo ne mulabikanga mukirwanyisiza. Tuli mu programu emisingi twakwata topic ennene eyitibwa dangerous people, dangerous persons. Ne tujjanga tumenya characteristics zaabwe ne tugwa ku katundu ke bayita frenemy. A frenemy is a person who combines the characteristics of a friend and an enemy. So ku frenemy awo tuluddewo nnyo kubanga omuntu ayingira mu bulamu bwo n'asensera n'ayingirira ddala wala actually ne mujjamu n'obufumbo naye nga ye mission gyaliko ndala era nga takulaba nga kitundu kya bulamu bwe. Amazima amatuufu gali nti nga n'ebintu by'ofunye wadde mulina wamu abaana wadde mubeera wamu wadde muli mu nnyumba emu nga by'ofunye bimukwasa obujja ng'asanga obuzibu ne success eya spouse we omukazi ng'asanga obuzibu ne success y'omwami omwami ng'asanga obuzibu ne success y'omukyala. Actually kyekyali kivuddeko ennyo n'okulowooza nti abakyala tebateekeddwa kuba na ssente zaabwe abakyala tebateekeddwa kukola omukyala bw'akola awaganyala omukyala bw'akola amera amampaati omukyala bw'akola nga balina ensonga 1,500 eziyitibwa omukyala bw'akola naye ng'ekituufu kiri nti butali bugunjufu butamanya. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Hosea essuula 4 olunyiriri olw'omukaaga Hosea chapter 4 verse 6 egamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya bw'ayogera Mukama. Abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Tulina endwadde nnyingi ze tulwanyisa mu nsi naye endwadde esinga obubi bagiyita butamanya. COVID-19 yajja n'agenda, HIV AIDS ajja n'abeerawo paka lwaligenda abantu bawangaala naye ebirwadde bingi bibeerawo ne binogerwa eddagala ne bigenda
Setaani osobola okusalawo obutakolagana naye. Osobola okusala n'oga nti nze ebya setup ya Setaani byonna sirina kyenjagala muneki n'obeera mu nsi nga Setaani yenna baakozesa waliwo abakolagana naye nga gwe tokolagana naye. Naye ekigambo ky'obutamanya kiri so personal and very dangerous. Very, very dangerous. Nti Katonda tagambangako nti Setaani amalawo abantu be. Katonda tagambangako nti amajiini, emisambwa, amayembe, biteega, lubaale, buli kyolowoozaako oba obutasoma nti kimalawo abantu be. Ekimalawo abantu ba Katonda kiri kimu kyokka, bakiyita obutamanya. Katusomewo Hosea essula 4 olunyiriri olw'omukaaga. Balubatere ku TV olw'Oluganda oba kansooke nsome olw'Oluganda. Kansooke nsome olw'Oluganda. Hosea chapter 4 verse 6. Hosea chapter 4 verse 6. Katonda agamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Abantu ba Katonda kasita babulwa okumanya, okufa kuba kumaze okujja. Okumanya bwe kujja, obulamu buba bumaze okujja. Hosea asangibwa mu bitabo bino ebitonotono. Nkyamunoonya. Mufunye. Bw'ova ku Hosea actually lwodda ku Yoweeri. Bw'ova ku Hosea lwodda ku Yoweeri. Ate era ali wakati wa Yoweeri ne Danieri. Bw'ova ku Danieri odda ku Hosea. Hosea essula 4 olunyiriri olw'omukaaga. Bayibuli egambye bweti, abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Naye Katonda tatulekerera tuzikirire, tugendere ddala mu n'obutamanya bwaffe tugwewo. Kyava agamba bw'ati wakati mu lunyiriri olwo n'aga nti kubanga ogaanye okumanya amakulu gaakyo nti wateekeddwawo omukisa ogw'okumanya. Abamu ne bagamba nti mu butamanya bwaffe ekyo kye tumanyi mu butamanya kye tulemerako. Hosea essula 4 olunyiriri olw'omukaaga. Abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Okay? N'alyoka nti kubanga ogaanye okumanya nange ndikugaana ggwe. Wangi, kubanga ogaanye okumanya nange ndikugaana ggwe, olemenga okubeera kabona gye ndi. Kubanga weerabidde amateeka ga Katonda wo, nange ndyerabira abaana bo. Obuzibu obusinga okubeera nti bw'ogaana okwenyigira mu kumanya, okumanya Katonda ne by'ayagala, problem tekoma ku ggwe ne famire ogireetera obuzibu bwe bumu. Kanduddemu oluwulira obukambwe bwalwo ate n'obulungi bwalwo. Hosea chapter 4 verse 6. Hosea essula 4 olunyiriri olw'omukaaga. Abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Kubanga ogaanye okumanya nange ndikugaana ggwe, olemenga okubeera kabona gye ndi. Kubanga weerabidde amateeka ga Katonda wo, nange ndyerabira abaana bo. Esigaleko ey'Oluganda ngeri market bulungi, esigaleko ku TV kati ate nkusomere ey'Oluzungu. Hosea chapter 4. Hosea chapter 4 verse 6. Hosea chapter 4 verse 6. I am already there. It says, I'm reading New King James Version. My people are destroyed for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge. Meaning, God has provided for knowledge. In every generation, God provides knowledge of Him and of His statutes.
Because you have rejected knowledge, I also reject you from being priest for me. Because you have forgotten the law of your God, I will also forget your children. I repeat the verse. Hosea chapter 4 verse 6. My people are destroyed for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also will reject you from being priest for me. Because you have forgotten the law of your God, I also will forget your children. Yeah. Ke kabenja akali awo. Ogana okumanya Katonda na kugana gwe okubeera mu position yonna gye wandibadde obeeramu. Naye n'atagaana buganyi gwe kubeera mu position yonna gye wandibadde obeeramu. Wabula n'agaana n'abaana bo. Nolwekyo abazadde mbategeeza nti kikulu nnyo okunoonya okumanya. Bw'omala okunoonya okumanya, ate n'omanyisa abaana bo ekyo ky'omanyi mu Katonda. Lwaki nsomye ennyiriri ezo? Nsomye ennyiriri ezo kubanga ennaku ze tulimu mbi. Nti abantu kino kye tuyita frenemy, omuntu okubanga agatta embala zombi ng'alinga mukwano gwo, n'otuuka n'okumuwa obulamu bwo, naye ate ng'ekituufu kiri nti munda akulinako omutima omubi. Singa wabaawo akalungi konna, akuwalananga outsider, akuwalananga stranger, akupangira ng'owebweru bwe yandibadde akupangira. Ye yennyini asobola okukyekolerako, okukuzikiriza, okukusaanyaawo olw'omutima omubi oguli mu ye. So n'olwekyo tulina okuyiga kubanga bwe tuba n'okumanya. By the way, okumanya Bayibuli kweyogerako si kwe kuno okumanya kwolaba ensi kwe yeetisse. Abantu batiisa nnyo era beewuunyisa nti osanga omuntu nga sherebuzi ze zijjudde, ebitabo nga byonna yabisoma, naye nga neemukulaba embaawo agenze wala nga yize professor, naye nga talina kyamanyi ku Katonda. In fact, osanga abantu nga baapologizinga buli kaseera nti ebintu ebyo ebya Katonda sibimanyi nnyo, naye mpulira bagamba. I don't go find those things of God, but I hear the saying, kugamanga ebitabo byonna nga bimanyi naye nga yagaana okumanya Katonda we. Nga yagenda afuna information mu masomero, mu society, ezimu nga zirwanagana ne Katonda, nga yamba buyambi n'okuba nti akuyambye mwogere ku Katonda, naye ng'akimanyi nti Katonda kintu ekyogerwako nga tekiriiyo. Era ng'alaba bambi abantu balemeddwa okunoonya obulamu bwabwe bwe banaabubeezaawo obulungi, ne badda mbu mu kusaba. So, the knowledge of this world is not the knowledge that God demands people to have. God demands every one of us to have knowledge of his power, of his capacity as a creator. Entiisa yonna gy'olaba etambula mu nsi, abantu ne batya buli kintu kyonna, n'osanga nga ne bakabona batidde endwadde ne sekutya. Okumanya Katonda kutono, newankubadde ng'abantu abamu batikkiddwa ne balabikanga abali ku ntikko y'okumanya Katonda, nga bandibadde be bamusomesa abalala tebamumanyi maanyi ge. Era Bayibuli ega nti boogera Katonda naye beegaana amaanyi ge. Singa boogera Katonda nga bakkiriza amaanyi ge, singa ensi ntereevu, pulezidenti bw'abayita bandimubuulidde amaanyi ga Katonda, tebandyogedde ku maanyi ga ndwadde. Endwadde ng'eyogeddwako
ebibambuliranga byogeddwako amanyi Katonda yandibadde naye awayogerawo Katonda naye olw'okubulwa okumanya n'abandi badde bataasa abaddukirwako ng'abamanyi nabo tebamanyi mu butamanya Katonda abagoba mu position eza priesthood ze baclaiminga ne basigala nga bo beetaddemu basigala bo beetaddemu teboogerera maanyi ge teboogerera busobozi bwe amakulu gaakyo nti tebasobola kubeera bakabona ba Katonda. Kabona kitegeeza okulaba, it's not a big mystery, nti olaba ebiri mu Katonda n'obibuulira abantu ne bongera okwesiga Katonda, ate olaba ebiri mu bantu n'obibuulira Katonda, Katonda n'ayongera okuyamba abantu be, era olaba Katonda byagenda okukola ne mu future n'ozzaamu amaanyi oyo aweddemu amaanyi olwaleero. Naye ate bw'obanga tomanyi Katonda ogenda kumwogerera otya? Ba PR b'ebitongole basooka kumanya bitongole. PR asobola okwanukulira buli kibuuzo kyonna ekibuuzibwa ku kitongole, naye kyakabenje nnyo nti abatalina Katonda entya gye batyamu era yentya n'abagamba nti bakabona ba Katonda gye batyamu. Katuweebuze, tuli mu mulembe ki? Gw'osuubira nti yasemba yakutegeeza ebya Katonda si byaliko. Gw'osuubira nti anaakusaasira takuliiko yeefaako n'olubuto lwe. Gw'osuubira nti anaasaasira abaana bo tabaliiko yeefaako n'abaana be. Naye Katonda agambye nga bw'otayagala kumumanya wadde chance weeri, akugobye ku bwakabona, takugobye bugobi ku bwakabona, naye n'abaana bo baleetedde emitawaana okutuusa nga mulimu abaana abeefuddemu ne bagamba naye ekituufu kiri kitaffe yali mufere mu bintu bino eby'obwakabona. Katonda omutuufu alina kubeera bw'ati ne bw'ati ne bw'ati ne bw'ati, era bw'ati bw'akola. Ekituufu kiri nti Katonda taggwaayo, naye ate waliwo portion gy'ofuna n'oyimirira against every situation, n'oyimirira nga gwogumya n'abasayansi, gwogumya n'abasawo, gwogumya n'abakulembeze olw'ekyo ky'oba omaze ofuna mu Katonda n'okumumanya. Katonda munene nnyo, ajjudde eggulu n'ensi, talina mutwe mwasobola kuggwera, naye ate asobola okuwa obubaka obunyweza abantu be, obunaakuwa emirembe, ate n'abaana bo ne bakukutyo. So ekitiisa abantu tebaagala kumanya ng'okumanya weekuli. Ennaku zino twogera ku mwana ow'obuwala eyattiddwa Viola, abadde omusawo kwa yekike. Keesi ye ng'eri ne mwerosi, keesi ye ng'eri ku poliisi, keesi ye ng'eri mu kooti, keesi ye nga yatuuka dda mu bazadde, naye nga bamugamba nti Katonda yagamba nti tebasobola kwawukana, okufa kwe kubaawukanya ne bbaawe. Omwami yali tayalinga mu busomesa, omukyala ye abadde akyakola. Kati omuntu bw'abanga akyakola, omusuubira kugendera ku biwawaatiro, omusuubira kuddira ku biwawaatiro, omusuubira kutambula atya? Abamu tebaatandika nga bafrenemy, abalala baatandika bafrenemy ng'anoonya gwe yeri paka survivinge. Amaka agasinga obungi abantu abassa abaagalwa baabwe babasse lwa nsonga emu. Ebigendererwa byabwe okusooka byali ebyo, abalala baakyukira wakati awo. Kyekiva kigwanira okweyongera okumanya Katonda kyatwagaza mu bufumbo, era kitugwanidde okumanya naffe ffennyini kiki kye twagala mu bufumbo.
kubanga ekimu ku bituleetedde emitawaana kwe kutandikira ku misingi emikyamu. Olinga zenga alinganga agenda okubanga yeewogomawo bwewogomi ne yeekanganga akwatiddwa azaaliddewo omwana oba azaddewo babiri oba basatu oba oli yali akwagala nga ali ku birala ne yeekanganga akuzaddemu n'abazadde gye bali bangi abakakaatika abafumbo abakakaatika abaagala ndi beewase naye ng'ekituufu ebigendererwa byabwe tebyali byakwewasa. So abantu abamu kala zaabwe zivuddeyo buvi. In the foundation there was a problem. The beginning was not for a marriage. Oli anoonya waasula, oli anoonya waatandikira, abasajja banoonya abakazi kati abakola. Alindire mu maka nga bw'alinda ekyokukola. Omukazi nga yagabirira mu buli kintu kyonna. Agabirira ate muli ofuna obujja. Ate ofuna ebbuba. Abasinga obungi bonna boolaba bafunye ebizibu beekwasa bannaabwe nti benze yayingizidde mu relationship endala naye nga birowoozo obulowoozo ebikyamu. Wali okigenderedde nti statistics zoogera nti ebintu ebiteeberezebwa obuteeberezebwa ku buli 100 95 bifu. Ebintu ebiteeberezebwa omwami oyagala gundi onayagala gundi naddala ebyo ebigambo ebibeera bizungu obuzunzi 95 ku 100 bifu. Wali ebituufu biri mu 5%. Naawe osobola obiwa percentage yabyo naye bw'oba onoobiwa fair judgment percentage yabyo entuufu sinzira ku bye baakakuteebereza. Sinzira ku bye baakakwakyuzinga. Sinzira ku biteeberezo bye bakutaddeko. Ne bw'ozimba ennyumba tebabula kye bagiteeberezaako. Sente wazifuna bw'oti. Ne bw'ogula emmotoka tebabula kye bagiteeberezaako. Ne bw'otandika bizinesi era bafuna kye boogera. Naye nga gwe kennyini amazima ogamanyi nga ku byonna tekuliko kituufu. So bw'oba onoomanya nti 95 ku bintu ebiteeberezebwa biba bifu, only 5% bye bibeera ebituufu, olina kusooka kweteeka mu ngatto ng'omaze kulaba bimeka bye baakakuteeberezaako era bimeka ebyali ebituufu. Awo osobola okukola fair judgment. N'olwekyo abasajja mulekeraawo okuteebereza bakazi bammwe nti kubanga gwe emirimu gyakugwako kati gyali abamudropinze babaabe, mukama we kati baawe, bwakameti be kati baganzi be. Biki insecurity. Mukwano gwo tosobola kumubeererako insecure. Tosobola kubanga tomwesiga buli kaseera. Oyo aba takyali mukwano gwo. Bwe muba mubeera mwenna kati gwoba wafuuka freneme. Ate omwoyo gwa freneme bwe gweyongera okukula mugenda kuvaamu obutemu, ogenda kutta. Abamu mukimanyidde ddala ng'ebintu bye mukoze towezaako 10%. Naye oyagala kati aveewo, oyagala obitunde, oyagala obimulese. Kati naye yennyini nange sijja kuvaawo olw'ebintu ebyo. We twabadde olunaku lwajjo nga twogera nti tuteekeddwa okuba nga tukimanyi nti tetwajja na kintu mu nsi era nga tuwaliwo kye tugenda kujja mu nsi. Toteekeddwa kulabika nti ofiirawo ng'ofiira ku bintu. Omulamu yakola ebintu. Ebintu bikolebwa mulamu. In other words, mu mulembe guno twetaaga ebintu bibiri ndowooza tubitaanyeeko. Ekisooka muteekwa okuba nga mwembi mukola mulyoke mufumbiriganwe. Ekyokubiri muteekwa okwekubiranga ebiragaano nga bisinzidde ku kumanya kwe mumanyimu Katonda ne ku ngeri gye mukakasa gye mwagalanamu. Kubanga ekiragaano kino ekibattiŋŋanya mbabuulira buli kaseera nakati kyevudde ziramu nenga nti Mukama bw'ati bw'ayogera
Koseya 4:6 abantu bebazikirira olw'okubulwa okumanya. Nabulwayo kabona avaayo atugambe nti olunyiriri luno olugamba nti okutuusa okufa lwe kulibaawukanya. Nze ng'omusomi wa Bayibuli atagamba nti nze mbasinga okumanya, nagisoma ne ngimalako emirundi gye simanyi. Naye na buli lwe njiddamu ndaba kipya, nakati nyina empya gye naguze ndi mu kugimaakinga. Naye we nasanga ng'omuntu agamba nti okufa kwe kulitwawukanya, nasanga bannamwandu 2 Naomi ne Ruth. Bannamwandu abakazi 2 Naomi ne Ruth, mu Ruth essuula 1. Ate mu ssuula 2 ne babisuulawo, omu n'afumbirwa nga n'oli yamuyambako afumbirwe. Nolwekyo ne byoyogera ng'oli mu nnaku oyina obyegendereza, kubanga bayogerera mu nnaku. Naye wano ate mu ssanyu abantu nga bafumbiriganwa batandika obulamu, bagenda okulaba ekisa kya Katonda. Ani yaleeta ekigambo ekyo nti okufa kwe kulyawukanya abantu? Kola research olabe. Abantu abataagala kugenda mu musinzizo olw'okubanga bajja kwambala ekigambo ky'okufa kwe kulibaawukanya bali mu 95 ku 100 ku buli bufumbo. Naye nga bandyagadde nnyo ekitiibwa ekyo ekyokugenda mu maaso ga Mukama. Naye bwe balowoozaamu okuvaayo nga kati tebakyasobola kweta mu mirembe, ne bagamba atubeerewo. Ne babeerawo, ne bazaala abaana, nabo ne bazaala bannaabwe. Embaga zikoleddwa nga zikolerwa abantu nga bakadde nnyo, nga bazzukulu baabwe be Bapeegi Boy ne Flower Girl. Naye nga bandibadde bakikola dda. Naye nga bagamba tetulina gagenda mu kikoligo, tetulina gagenda mu kkomera. Ne beewa ekitiibwa, buli omu nga wamu n'ekitiibwa, nga balaba exit weerinzigule naye nga tuwali afuluma. Naye ng'ekittiŋŋanya abantu tekirimu mu Bayibuli. Tewali mufumbo omusajja na mukazi abaalayiriragana nti okufa kwe kulibaawukanya. Wabula kati ekitta abaana baffe, ekizikiriza abantu mu nsi yonna, bakiyita butamanya. Koseya 4:6 kubanga abantu ba Mukama bazikirira olw'okubulwa okumanya. Ate n'okumanya kuzze we ya challenging you so that tujjawo ekintu kino. Abafumbo beekwekule bajje eri Katonda. Katonda tabaagaliza kufa. Bwe kigaana kiba kiganye. Nabagambye nti 2 balibeera mu kitanda kimu nga Yesu azze, nga bafumbo, omu agenda omulala asigale. Amakulu gaakyo nti obufumbo Mukama yakituwa, naye si kisaanyizo kya kuyingira ggulu. Atawasizza ayingira eggulu, atafumbiddwa ayingira eggulu. Obufumbo si bwe buyingiza omuntu mu ggulu. Ebizuusi bye mwagenda muteekawo, empeta si ze ziyingiza abantu mu ggulu. Tezirimu mu Bayibuli okuva Bayibuli weetandikira paka weekoma. As far as my knowledge is, tewali wantu wali mpeta y'abafumbo. N'abasamize bagirina, abantu babirina. Ebintu ebyo ebizuusizuusi bigenda biwamba abantu bonna. Kitalo nnyo nti ne mu Busiraamu byatuuka olaba bambadde empeta mu kufumbiriganwa, ogenda kwambala empeta 4 okusinziira ku nzikiriza yammwe, ogenda kuwasabana otaddeko empeta emu, ojja kwambala n'eyokubiri n'eyokusatu n'eyokuna. Naye kubanga it's fashion, ensi eyagala fashion mu kifo kya truth. Wangi ensi eyagala fashion mu kifo kya truth. Mwagala fashion mu kifo ky'amazima. Katonda kyavaga nti mmwe mwenna abayita bakabona muganya okumanya amazima gange, muganya okukwata amateeka gange, mbagobye n'abaana bamwe mbaganye. Ne mugamba ate tufaayo ki? Katonda agoba n'osigala ng'oyimiridde. Yagoba Sawulo ku bwakabaka bwa Isirayiri n'amalayo emyaka 11 nga yakyabeera mu lubiri nga ye commander in chief, nga yalinganga ye kabaka nenga bamugoba dda nga balonda Dawudi. Nolwekyo tuli mu mulembe nga basinga obungi bagobwa. Lwaki temujjawo ekintu ekittiŋŋanya abaana? Number 2, lwaki temujjawo ekintu ekittiŋŋanya abandi badde baagalana?
ekintu ekiremeseza abantu okujja okweyanjula mu maaso ga Mukama nti tutuno tuli mwami na mukyala we bali Katonda abamanyi bagamba tubeereraawo tetulina akagenda eri kubanga bw'ogenda eri ovaayo ng'okufa kwe kubaawukanya naye ng'ekyo kye balemeddeko tekiriko vaasi n'emu nga tekiriko vaasi n'emu. So kitalo nnyo bazadde ba Viola, kitalo nnyo abasumba ba Viola, kitalo nnyo abasawadde bakola ne Viola ku IHK, kitalo nnyo eri bannayuganda mwenna, kitalo nnyo erimu abazze bafiirwa abantu bamwe bonna. Ate ng'ekituufu kiri nti abalala bakyafa kubanga abantu baganya okumanya amazima n'okukwata amateeka ga Katonda ne beegunjizaawo ebyabwe. By the way, abatuuza enkiiko ezassaawo empeta, abatuuza enkiiko ezassaawo ebirayiro nti okufa kwe kuli baawukanya babivaako dda. Kenkuddiremu ebuzungu tolina gottana mukazi, ebuzungu teri mukazi akyafa na musajja, ebuzungu teri musajja akyafa na mukazi. N'abagattiddwa omwawulo oba bishop oba ani ku ssaawa 4 ku ssaawa 8 bakomewo nga babivuddemu. So mwagala okulaga nti ensi etegera okusinga Katonda. Ewa Katonda muyina kumala kufa. Gavumenti kyeva essaawa ekiddukiro nega nti temwetta. Gavumenti mu nsi yonna ze ziyambako temwetta. Obanga biganye mujje wano tubaawule. Ne bagenda gavumenti nebaawula buli omu n'akolerera obulamu obuddako. Ne bazimba ensi yaabwe. Buli muntu n'anoonya Katonda we. Abantu basisinkana nga balina ebigendererwa ebyenjawulo. Ebimu bwe bimala okolwako omulala afuukira munne omugugu. Bw'amala ofuukira munne omugugu ono asigaddewo abalowooza yeetikkula ati omugugu ogwo. Ne yeekwasa ekitabo ekitukuvu Bayibuli mbu kyamugamba nti okutuusa okufa kuli baawukanya. Olunyiriri nkyalusaba. Abakkiriza ennyiriri muzisabe bakabona bammwe. Bakabona muveeyo muzisomese. Mulage abantu nti bwe bafumbiriganwa okufa kwe kubaawukanya. Abantu bafumbirigana nga balina missioni za njawulo. Tubalina mu Uganda nga n'abamu basumba nga yawasa omukazi nga yagala qualification za embassy. Yawasa omukazi asobole ofuna marriage certificate. Bwe yafuna marriage certificate omukazi yafuuka ekizibu. Visa baagimuwa gye yali ayagala. Kati okweyongera maaso n'omukazi kizibu. Yali anoonya kujjuza mpapula za embassy n'atomeza omuwala w'abandi. Katukomewo katugendeko mulango, tukomewo tovaawo naye sigala ngolowooza. Oyagala okumanya amateeka ga Katonda n'enkola ze oba oyagala fashion y'ensi nga n'abazungu abaagitandika baagivaamu. Mukama abankumire tovaawo. Soul Television Femunyo. Aboluganda Mukama ffe ebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyo nnyini. Twagamba nti okusinzira Mukama byatukoledde ne waatuyisizza ate ne waakyatuyisa, oba oli mulokole oba toli mulokole ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda abalina omubiri bonna. Nolwekyo mbeebalizaako Mukama. Yeebala abakuumye, yeebala abalabiridde, yeebala abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nno nzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa. Ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezzaako. Nti mmwe mwennyini gye muli abasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga church zirabika nti zo tezinnaba kubeera active
mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media, twebaza Katonda sife ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye liba ligulumizibwa. Nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna, naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjufu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina, naffe katulwane, katugume, katwenyweze, tukozesa akatono ke tulina. Newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula layisinsi za radio, bw'oba osasula layisinsi za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira ne tugamba naye Mukama si ffe, ne waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Salt Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okuba nga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama, nange mu Salt nfuniramu omukisa, nja genda ku Salt nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bwe tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali bwonna we twali nga tetusaba kantu konna, ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prime Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukiranga ne akawunti yennyini eya Pentagon, ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu, atanaba kuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo. Naye Mukama babanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda, owakola obweyamo, oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer, naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso. Bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge, ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe, si masimu, akawunti namba, nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon, kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo, nti bw'oba oyina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo, osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents, ziri mu ggwanga lyonna. Mu kifo ky'okozesa essimu nti otuweereze, kozesa Centenary Bank, ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde. Mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 3 6 00 6 njiddamu namba 31 0 3 6 00 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinzira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent, obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo, teekayo ssente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo ssente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano, ng'olaba Katonda akukwatiddeko, ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka, ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala.
tulina account 2 mu Abasa Banka. Abasa Banka mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulina ye ya $, tulinayo ne ya Uganda shillings. Waliwo mukama bagenda okuwera ddala omukisa mu $. Account zino zonna nga bwe ziba muziwandiike. Bwe ziba za $, oziteeke ku ya $. Bwe ziba za Uganda, oziteeke ku ya Uganda. Account ya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri account number 6 00 2 9 7 6 8 0 M. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 600 297 6801. Account number 600 297 6801. Uganda shillings account. Again, we have a $, account in Abasa Bank. Our $, account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 600 47 93 410. I repeat, our account number in USDs is 600 47 93 410. Eya $, yeyo ate eya shillings eri 600 297 6 80M. Account ezesatu nga boziraba ku TV oba nga bozuulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeria yaffe fena twagikwata mutwe 31 0 3 6 00 6 account ya Pentagon. Osobola gikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba oba tuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo gegange ku lwa bannange bonna. God bless you. Akalulu 2021. Salt Media brings you broadcasts pertaining politics, financial issues, health, social and developmental issues. Don't miss your favorite politicians laying bare all prospects. And to all politicians, please do not hesitate to reach Salt Media for a platform to reach all your voters, regardless of your political affiliation or post. All these at very friendly rates. For more information, please visit the Salt Media head office in Lunguja, opposite Lubiri SS, or call 0702 107 107 or 0392 175 784. Akalulu 2021. Soul Television, Femunyo. Mbakulisizaayo mulango obwo. Mwebale kusigala ku Salt Media, Salt FM zonna, Salt TV ate ne Salt Media app, namwe abali ku YouTube ya Salt, namwe abali ku Facebook ya Salt. Mwebale okubanga mugoberera eddoboozi no mweriri mu nsi yonna, si mu Uganda mukka mu mulembe guno.
okubanga tuyayaana okumanya amazima. Mu kitabo kya Yokaana essula ya 9, Yokaana essula ey'omwenda ssula ya 8, Yokaana essula ey'omunaana egamba bweti. Yokaana essula ey'omunaana olunyiri lwa 31:32. Bayibuli egamba nti awo Yesu n'agamba Abayudaaya bali abaamukkiriza. Amakulu gaakyo nti bakulibanga nti abantu bonna basobola okukkiriza. Yesu ayogera n'Abayudaaya bali abaamukkiriza nti bwe munywerera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala. Okay? Kati lwemba nenoonyawo lwe lwa 32. Era mulitegeera amazima, n'amazima galibafuula baddembe. Yokaana 8:32. Era mulitegeera amazima, n'amazima galibafuula baddembe. Obulimba ne bwe bumala emyaka emitwalo n'emitwalo, ne bwe bumala emyaka millions and millions, wabeerawo generation ejja n'emanya nti buno obulimba obuwangazi bwabwo tebubufuula mazima. Nkidda mu programu y'emisingi ku Salt Media, obuwangazi bw'obulimba ebbanga lyonna lye buba bumazeewo tebufuuka mazima. Waliwo omusajja omu gwe banyumizaako, bwe yagenda n'atereeza obufumbo bwe n'agattibwa ng'abaana balina ku university, ababadde baagalana ne batandika okuyomba ne batabuka okutuuka lwe yakuulamu ekyuma kye bayita empeta, n'akiwumuzawo n'agamba mukazi we, naye omanyi kankulekera amaka ago n'abaana bo n'ebisigadde, ng'abaana bali ku university nga tebayombangako. Ebbanga lyonna nga baali baagalana, nga kiwulikikanga waliwo oluggi oluggule, awulira nga takyayagala ayitaawo. Naye bwe baamala ogenda mu bakabona ne babalayiza ekirayiro ekitali mu Bayibuli, ne babambaza ebyuma ebitali bibiriko, nebaza eddiini y'aba Seventh Day. Kola research, tewali mu Seventh Day yali afumbidwa mu nsi muno oba yali awasiza ne bamwambaza empeta. Aba Seventh Day babulako katono nnyo okusula Sabbiiti bakwate Yesu, naye ebisigadde bakwata Bayibuli ne bagyekenneenya. Mu nsi yonna teri mu Seventh Day ayambala mpeta. Neewuunya nnyo bwe nagibagambako, mwenna ne mumpalalira ne mubuuka, kati tunaayambalangawo okyawo. Emitima gyammwe gy'abaaki? Omuntu omuwa kyuma oba omuwa mutima? Naye mwampalalira, era siri olw'okubulwa okumanya. Diini namba ate nga nnene mu nsi yonna, Seventh Day Adventist Church teyambala mpeta mu bufumbo. Byolimba byonna birime ng'okutte Bayibuli. Okwata Bayibuli n'ogamba omuntu nti omwagala, obwo bwe bufumbo obukwasiddwa Katonda. Naye omusajja yalaajana, era we twogerera amaka gaafa. Abantu bakweka empisa zaabwe, bakweka agenda zaabwe, bakweka frenemite yaabwe, okutuuka ng'omaze okukola kiri. Muvayo yaba asamba gawuni ng'ali mu kukuba jjejjerebu ng'agamba okoze eki? Owedde. Kati owedde kati kigaddwa. So eri awaffe Masaka bwe babyetegerezanga nga batwala biro na bisiibo, Masaka bagatta abantu nga bakadde ddala, nga mu bukadde bwabwe omukyala takyegombesa muntu yenna, n'omwami takyegombebwa muntu yenna. Awo ne balyoka babajja mu bufumbo obw'ensonga okusinziira ku Eklezia Katolika. Abaana abato mubambazizza emyoyo. Cohabitation, okubeera mu bufumbo obutali butukuvu, ye order of the day to save life. But where is life saved really? In God or outside God? Obulamu buli safe ng'oli mu Katonda obanga oganye okujja eri Katonda. You can imagine sitaani yeetuusizza ku ntebe nga savior. Ewali savior wennyini abantu batyayo kubanga mbu waliyo okufa. Naye nga twasoma nga Bayibuli egamba nti Yesu yajja to give life and life in its abundance.
nga tumaliriza wiiki eno tugenda konkuludinga nga tugamba nti abagenda okulayira balungamizibwe bulungi bayibuli ate balayire nga balayira bye beewandiikidde bwe bafuluma awo maaso ga Mukama nga beekoledde endagaano. Katonda endagaano yanaagiwanga omukisa nga mugobyemu ebigambo ebikwatagana n'okufa. Nabagamba ekirayiro tikirimu mu bayibuli. Ani amaze okugaggawala ate nga yagala okuddamu okubeera omwavu? Nkidda mu pulogulaamu y'emisingi. Ani amaze okugaggawala nga naye ate ayagala n'okuddamu okubeerako omwavu? Ani Katonda gwawadde obulamu naye ng'ate ayagala n'okulwalamu? Ku ndwadde nnyingi eziri mu nsi olondako ndwadde ki gy'ogamba nti eno gye ntwala? So olyoka ogende maaso ga kabona ne mukazi wo muzze muli balamu, muzze mukoze ku ssente, muzze mwagalana tewali ayagaliza munne bubi. Kati bweyoke babagani mukwate ekirayiro kino kya Katonda. Mu bwavu ne mu bugagga. Obwavu mubwagaza ki? Mu bulwadde ne mu bulamu. Obulwadde ani aba bagambye obuyita? Don't you know that confession is possession? What you confess is what you possess. Era okufa kwe kulitwawukanya. Walinga tebannajja buli omu yeeguya munne, buli omu assaamu munne ekitiibwa nga bwe baatandikira we babeera. Omukyala yeekolako si kulanga bamulekawo, omwami yeefubako n'akola ku byetaago by'omukyala. Okuteeka obufumbo mu maaso ga Katonda tekitegeeza nti biwedde kati tandika okutunula nga bw'olaba. Oba okitegedde. Naye kankusomereko ku Luka essula ya 17. Bayibuli egamba bw'eti erimu abalimba bannammwe. Luka essula ya 17. Bayibuli tegamba nti obufumbo bwe bugenda obayingiza eggulu. Luka essula ya 17 ya 17 olunyiriri olw'amakumi ameka 34. Luke chapter 17 verse 34. Mbagamba, Yesu yagamba. Mbagamba, ngambye nti Yesu yagamba. Mbagamba nti mukira, mbagamba nti mukira ekyo. Yesu ng'akomyewo kukimekanisa. Babiri bali ba mu kitanda kimu, omu alitwalibwa omulala alirekebwa. Lwe mbadde njagala olukka. Omu alitwalibwa omulala alirekebwa. Luka 17:3 mu Nyalumakinge. Tebakulimbanga nti obufumbo bukutuusa mu ggulu. Era ne bwe muba mugattiddwa fubanga nnyo enkolagana yo ne Katonda ebeere enkulu, kubanga yeekusalirawo wawo n'omalira. Olunyiri olulala lwenjagala okulekera lwe luli lwe nasomye ejjo, njagala ndukujjukize. Timoseewo ekisooka essula 6 olunyiri olw'omusanvu. Timoseewo ekisooka essula 6 olunyiri olw'omusanvu lugambye bwe luti, kubanga tetwaleeta kintu mu nsi, kubanga era tetuyinza kujja mu kintu. Tofiiranga ku mmotoka eziri mu luggya, ennyumba ennene ey'ekikomera, kalina ze mulina, apartment ze mulina, noga nti waakiri okunzita, bakutta ne zisigala nga ziyimiridde. In fact, abataabikolera ne babisigaza. Bawavayola abadde omusawo kwa yekikke, bwe yamusse yabuze. Omukazi yagenze mu ttaka, abaana babagabanye dda. Ennyumba gye wali ogaana okuviira naye ng'omukwano gwaggwawo, bagenda gitunda. Abataabimanya nako balye banywe. Tuddengamu amagezi, tugobererenga obutuukirivu, tumanye Katonda. Twatandikidde mu Koseya 4:6. Bayibuli ekugamba, kubanga oganya okumanya, Mukama akugaana okubeera kabona, n'abaana bo n'abalijekitinga. Era n'agamba nti naye ekizikirizisizza abantu be kubulwa kumanya. Let us teach the word of God the way is.
ekigambo tukisomesenga bwe kiri abantu bafune okumanya okwo bategere Katonda n'amaanyi ge lubanabeera abalamu. Abooluganda wiiki eno njagala gidedicating awo, njagala balekera amagezi bwe gati olw'okuba nti ebintu bitinganya nnyo abantu. Ebiragaano bino bisaana okukubibwa nga bitegerekese nti bye nnaakola nga binaabanga byange ebyo n'okola nga binaabeeranga bibyo, oba tunaagattanga okusinziira ku mutemwa buli omu gw'anaaleetanga ku ebyo ebintu ebinaayimiriranga. Bw'onoobanga tokyakola naakuyambanga kubanga oli mwami wange oba oli mukyala wange, naye bw'olabanga ndeese ekintu etuloga ninkijje mu basajja obujja ne fitina we birabikirako wonna wetwawukanira kubanga ye kirasi esooka olyokotte. You understand? Omulembe gubeere mutegeevu, twemanye tumanye Katonda waffe, tujjenga n'ekyo kye tusobola okutuukiriza okusinga okutuwa standard what vowels nga teziri applicable mu Bible naye nga negye tugenze kuttingana. Ku lwa Katonda n'ensi yange mbalekedde amawulire ga Salt TV ne program ku Salt FM. Musigale ku Salt, Mukama abakuume, beerawo. Soul Television.